Lutiko ye Rubaga ewoze omukungu wa Ssaabasajja Kabaka Paul Mulonda Nnume wamu ne munne Mary Nakibala bwabadde bagattibwa mu bufumbo butukuvu ng'omukolo guno gwetabiddwako abakungu ab'enjawulo okuva mu gavumenti eya wakati ne Mmengo omubadde Kattikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Mubaka wa Ssaabasumba Ssemwogerere asose kuyozayoza omukungu Mulonda Nnume olw'okutuukiriza obweyamwobwe obw'okufuna obufumbo obutukuvu era bw'atyo n'akubiriza abafumbo bano bombiriri okuumagana nga bwe bakubye ebirayiro byabwe. Ssaabasumba Ssemwogerere era ayogedde ku bukulu bw'obufumbo eri omukristu ng'ono w'asinzidde n'enyamira olw'abantu abatabusaamu kitiibwa. Watandika obulamu bwawe ate obulala obupya obulira bw'okoze obulazi obulimalirivu ekirabo kino mukikuuma bulungi ekyobufumbo. Bwatyo Ssaabasumba Ssemwogerere akuutidde abafumbo bano okubeera ekyokulabirako ekirungi okusobola okusikiriza abalala okubujjumbira. Balabe Mulonda Nnume wagattibwa n'emmere. Ogere mwere kumusazeo. Oluvannyuma akulembeddemu enteekateeka y'okubakubya ebirayiro era ne baanika empeta olw'essanyu ne litta abalabi. Okunaanika empeta eno otegeere nti kwagala nnyo. Kattikiro kya Hospital Mayiga mu kwogera kwe eri abafumbo bano abayozayozezza olw'okutuuka ku lunaku luno ng'ayogedde ku Mulonda Nnume ng'akola obuteebalirira mu kulaakulanya n'okutumbula Obwakabaka. Era nga tuyisa olw'ekkula lino lye mutuuseeko enkya ya leero muyogeyogenyo musebo okukwebaza olw'emirimu gya Kabaka y'omaze ebbanga eddene nnyo ng'oweereza n'okwagala okuyitirira. Owoomu mbuga abasabye okunywerera ku mpagi eno n'asaba obutaterebuka naddala mu kiseera eky'okusoomoozebwa. Ku mukolo gwe gumu Kattikiro Mayiga yeebazizza Katonda amusobozesezza okuweereza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II bukyanga amulonda okumulamulirako Obuganda mu mwaka gwa 2013 nga Ssaabasumba Ssemwogerere amutendereza olw'okuweereza Obuganda nga teyeebalirira. Nalangirwa nga Kattikiro wa Buganda Kattikiro ayogedde ku buwanguzi obw'enjawulo bwatuuseeko mu myaka 10 ng'akutte eddamula omwali n'okukunganya ensimbi z'ettoffaali ezaayogeza obwama n'asekerera abazze bamwogerera ebikikinike olw'ensimbi z'ettoffaali. Neebaza abantu ba Buganda ab'omu byalo, ab'omu bibuga, abavubuka n'abakadde, abalimi, abasuubuzi, abayigirize n'abatali bayigirize, abakozesebwa ne banneekolera gyange, abakulembeze b'eddiini era nnaayogera ki, sirina we ntuuse ne batanzigulira oba mu kereziya oba mu kkanisa oba mu mizikiti. Wabula Kattikiro Mayiga ayogedde ku kusoomoozebwa kw'asanze olw'ebyobufuzi ebyobukyayi ebiriwo mu ggwanga ensangi zino nga bannabyabufuzi abamu bazze bamusonga mu ennwe olw'okukolagana n'abo be batakkiriziganya nabo. Ng'ab'oluvuganya bagamba tungoogera naye nnyo ate bwendeeta oluvuganya abagatuyiza bangamba abo nga bakukyalira nnyo ndowooza emaanyi ga Kabaka buli omu amwagala. Alabudde abantu ba Buganda okomya okwekubagiza n'okukuluma nga waliwo ebibasoomooza n'abakuutira okubeera abatetenkanya n'okunyweza Ssemasonga ettaano okulaba nga Buganda edda ku ntikko. Edda okukola emirimu gya Ssaabasajja Kabaka nga tukulemberwa Kattikiro waffe oyo. Kattikiro ono atemye emisingi Obwakabaka okubeera nga buyingiza ensimbi. Abazze okutulabirako okusanyukako tusaba busabi buli omu asigale n'essanyu eribadde mu kyaki tweyongereyo. Naye ate neebaza ne Delta TV okubeera ng'empadde omukisa guno okwogerako eri eggwanga. Kalonda Kibuule yabadde ku Delta TV amasukkulumu.